po kigudde wani. Abatuuze ku kyalo Wabukwa mu ggombolola y'e Nazigo mu disitulikiti y'e Kayonga basula bakukunadde olw'ebyo bye bayise ebyokoola bye bagamba nti bisula bikasuka amayinja ku mayumba gaabwe emisana ko n'ekiro. Embeera eno etuusizza abamu ku batuuze okwesonyiwa amaka gaabwe ne bagalekawo ttayo olw'amayinja agawandagala ate nga omuntu tosobola kulaba wa gye gava n'ani agakasuka. Nina okutya kubanga nze mbadde ne mumpale nsula mu mpale sikyasula bwere kati nekyokola nga sikirina amayumba twagadduka mudda kati nekyokola nga tetukola ki tetukirina tetukyalya mmere ekisuza mu mpale bintu bibadde bitukozesa. Abatuuze mu kusala entoto basazeewo okuyita abantu omuli ab'ekinnansi ko n'abalala abeeyise bannabbi okulaba nga babataasa ku bino bye bayise ebyokoola. Bajje batuyambe kuba ebintu tukyabirina ku kyalo bingi. Batugambye nti ekyalo kino kyonna kyonna mbw ate eriyo n'ekyamaanyi ekikyaliko bwe kiriko n'omulambo gwennyini nga bagusimbira mu muti. Kakati tusaba gavumenti oba mama fiina bonna abasawo bajje batuyambe kuba batugambye ekyalo Wabukwa kyonna abantu bonna bafu. Waliwo n'amadinisa g'ennyumba agakubiddwa endabirwamu ne ziyiika wabula ng'ebikasuka amayinja bagamba nti bo tebamanyiwa gye biva. Gakuba mu luggya oluusi n'enkola ki n'esiiba mu nnyumba gatandika ssaawa 7 egankuba. Ndi mu mbeera mbi. Ennyumba yiyo temuli ndabirwamu. Munda mwonna bituli. Yingirako munda olabe. Naye bisa abantu bonna bakitaffe bonna bafudde olwogerako babatiisatiisa butiisatiisa era kati kentunudde mu kamera simanyi bayinza n'obutamala wiiki naye newe sitamala wiiki katufiirira abasigadde kubanga batulemesa n'okusoma. Kyokka bano babasabye ebintu omubadde ssente obukadde 2, embuzi, endiga, enkokoko n'ebirala era bwe batono babisonda wabula nga abamu ku batuuze tebamatidde era ne batandika okuwakana nga buno babuyita obufere. Akakadde kalamba nga tebasalako yadde 10 nga baagala nga kuliko embuzi n'ekiriga n'enkoko ne ssente ezo mu kaashi kuba tebaagala bbanja ne wabeerayo asobola otukolerako ku kasente akatono ajje atuyambe naye tufa tugwawo. Batusalireko embeera mbi tunoonye embuzi n'enkoko n'endiga tusobole okutuyamba kuyamba ekyalo. Sente ziri gwe bana babakwatidde ne batugamba nti ono yaleeta ebintu ebyo ku kyalo yabasasula sente ezo. Anthony Mugonya eyeeyise nabbi akulembeddemu banne bwe batone basima ennyumba y'omutuuze okugjayo obwedda bwe bayita ebyokoola. Kale saawa eno leero lwe gatakubye ennyo naye baŋŋambye gakubye biri kati mbaye n'akatuuka wano eddene kambwe ne likuba. Abatuuze boogedde ku mbeera ebaddewo ne basaba abakulembeze baabwe babadduukirire okubawonya embeera ng'eno. Eddagala kweriri buli wamu baatusimbira eddagala. Tetunnabamanya ne bannaffe abasawo bo bajje tumanye abantu abo. Kati tusaba mama fiina atuwe ajje atuyambe kubanga ekyalo kyonna kitukoze eki basimye obusuwa basimye biki buli kimu. Kyokka walabiseewo katemba abaleeteddwa bwe bategeezezza abatuuze nga bwe waliwo ebyokoola ebirala ebingi ebikyali ku kyalo ate eby'omutawaana era nga n'abatuuze bwe beebuuliza ddala ki ekibadde kyaleese bano. N'omukazi nze sirabangako na mukazi akwata ebyo bintu sikirabangako talinako wadde n'omukolo gwonna gwakoze okugamba nti oba gukima baki oba gukima mpewo ze zonna kati oyo aba musawo ki ffe era tetukkiriza. Ssentebe w'omuluka gwe Wabukwa Kaggwamigo ayogedde ku biri mu kitundu kye wabula n'asaba abatuuze okudda eri Katonda. Twagenda okulaba nga ekintu kigenze mu maaso kituyitiriddeko obungi amayinja gakuba n'ennyumba eyange mu nnyumba mulimu mabaati gonna gonna gajjudde bituli. Wadushimye ono agenda gwebaka bulungi abeere ne family ye bulungi buli kimu kitereere kubanga bamanye kanisa ne bamanyi n'okulogwa kubanga wendo nulidde wano mu Buganda na Buganda region bandu bamanyi mbeho bamanyi majini bamanyi mayembe bamanyi kusamira tebamanyi Katonda. Mukibi cameraman yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS television.
Jean.